batani kugenda maso nokuteka abantu kukalaba abono webasubira ntoboli yao baku mumuliro munte katakawe kwe karakasa abantu kwe karakasa nga bika karakasa olo mchalo oli ya gena maso na afira mkomera nga bali mkuwakanya nteke katekowe kinkola yokubanti baba gena maso nukubwa veilingisa lwampaka yo morality policy ya we negena maso ngekuba mbantu omuli emundu amamsasi atenda mungeri yemu nokubugena maso nokubakwata awamu nokubasiba kakati kyagenze maso akwe kubantu abamu kwabo bakwatiwa okubi namukulaga jjo omwami omyaka 2 mwesa tu yagena maso natibwa era nazikibwa mulimbo familia bwe yakimanyako muntekateke eyo mugwange era irani lenjogerako ate oluvanyuma neba itabaza debe n'abantu abenganda neba singananga abasajja bano bali mukuzika muvubuka oyo baba dolu kusa okugena maso nokubanti bamujayo era bamujayo bamutwale bamuzike ewabwe naye bagenze okumusinkana ngo muvuka bagamba nti yaine ebisago bitagambika walwe ebisago ebikukwata obukwasi ne bakutwala mu komera neche byali ebyo byokka mbwa abasajja bamutulugunya bitagambika nga kujana okumufumita fumita n'okumutu nga tunga agayiso omubiri bagenze okugwetegereza ngo muvubuka oyo teyafabu fi ntolo kuba bamwanise kalaba naye nga tabina tukawe ebyo basoka kumubonyabonya n'okugenda maso n'okumufumita fumita ebiso awonno kyabulabe ennyo nti Iran muntekateka zaayo ez'abantu beesiba ate ng'eyongedde maso okusiba omuwendo nakusomera omuwendo gw'abantu abasukka almost kati mu bitaano abagenze maso nga basibwa lwakwekalakaasa okwo naye n'engeri gye babayisaamu nayo si nnungi nnyo nkwadde ekyokulabirako ekyomusajja oyo gwe bagenda maso ne batta ate nga bamutta mu mbeera esinga ddala okubeera enzibu ebyo byonna bikyagenda maaso amaloboozi gakyavaayo agamu nga gagamba nedda mulimba amala gagamba nti bannange tugendere ku mateeka naye nga si birungi ebiri mu ggwanga erya Iran ate nga n'abantu bennyini mutu bagenda kumutta naye balina engeri ati gye babayisaamu oboolyawo etanyuma naddala nga tutunuulidde embeera ey'omwana mulenzi oyo emyaka 23 bali bakamukwata ne bamutwala mu kkooti y'ekimpatiira ne bamusalira omusango gwa kufa ne bamutta naye mu kumutta bagamba ennaku z'okumukwata ennaku ez'23 ezo ze yali nga bamulina ate bamuyisa bubi nnyo okutuwa kusa by'okugenda maaso n'okumutta era n'afa naye ng'ate ayina ebisago ebitirivu ennyo ennyo nnyini ddala abo tuva njogera mu ggwanga.